Mama nange njaga mmutegeeza. Ti abasajja twaba tabakola bye baagala. Twaba vako dda. Lwakuba mama yaye kaleta kimanyi naye nga twaba tadda bakola bye baagala. Tobalaba? Twaba tabataayaaya bazza bintu. Kubukuba kima bintu kubuko. Bata nudes abantu. Bali awo tebakola basigala Uganda abakazi be bagenda ne bakola. Kwegamba twaba vako. Ensi bakaba bukabi abakyaliwo tubafuga abasajja awo mbalaba mubaveeko mubaleke bakole bye baagala bwe batyo bwe ntegeera yabwe bwetyo tayagala twerumya mitwe ng'abakyala.